Egenda maaso tukyatandika butandisi kalango katono nnyo. Wali weegayiriddeko omufu n'agaana emagombe, omufu yazize emagombe. Tukyalengera 2S Film Productions, Serunjogi Siraje director. Kasooke tulengere kalango. Abamulamu nga mukwano gwo guli ku ggaali, omulambo gubbye ggaali, omulambo gubbye eggaali. Bino bwemugamba musimanyi mutega amagi, bamukuba kibooko n'alema. Kati saaba yakumwegayirira nakampi firimu yiino lukyalengera kalango eri ku coming soon, lukyenga lubanga lwa mindi anti ebinauganda tubikomezaawo. Eno egenda kusangibwa amatundiro gonna mu libraries mu ggwanga. Oyagala soft copy oba hard copy, ogenda gyetuusako. Yino eri ku coming soon. Mwanje Steven Kabanana oyo ye muzanyi wa lulango laba ekimpemempeme. Firimu yiino wetegereze, bagiyita Concubine. Kijja mpola, coming soon to video. See. Yes. Yes. Ya tukyatandika butandisi kabikuse. Ye firimu etandise mbulambalamba. Era nga endensala gikunyumirize ekyali ntandikwa nagambye kwemuke wezisanga edduuka liri namba 8 ku luve eyokutaano wosanga ebinnauganda bino eri yenna ayagala okulabika ndi osuubula n'oyagala okubeera agent. Kakati otandikidde tulengera amaka agateredde obulungi. Ekyatandika butandisi Lwanga Julius ye director ekifaananyi. Tulengera mwana muwala ono mukiibi mmire. Kakati we bali tulengera kitaabwe agenda maaso n'okuleka ndi buli mwana ayagala abeeko kyaba mu biseera ebitali byewala, kubanga munnange abaana bakuze aye tayagala kulabika ni baana be obulamu bw'omu maaso babeera kwegamba si bulungi gye bali. Kati ageza okulabika ndi abagamba ayagala bagende babe nga basomera Bulaaya, ate babe nga kwegamba bakolera eyo. Tayagala babe nga beesiba ku bulenzi obw'omu kyalo, bujja kubaleetera obuzibu. Ono ayagala afuuke mubalirizi wa bitabo naye ng'asomedde bweru. Bannange, kati buli omu ayagala kulabika ni gy'abeera abeerayo yekka. Abaana b'obuwala abasinga bataddeko essira kubanga tayagala abaana be kulabika ni baba boonoonefu. Tukyatandika butandisi firimu yeno emanyiddwa nga Kabikuse. Nagambye mwemuke gy'ozisanga edduuka liri namba 8 level eyokutaano ku Majestic Plaza. Ndikumanyiyo. Genda e Bungereza ewa Queen. Ayagala abe ng'abeera kumpi ne Queen. Kyagamba ngenda abeera kumpi ne Queen, eyo obeere kumpi ne Queen. Layira wallahi ojja kuba ne Queen. Ye taata. Nga gwe president wa Uganda asoose omukyala. Ayagala akane kasome bulungi mbwe ye president ow'enkya. Kumbe kakyalimu oludongo, kakyalimu ebitala bya mbiyasi bikaseemu nnyo. Kati ko gye kalengera future. Kati ate taata ono ayagala kugenda mu Texado. Nze bantwale mu Texado daddy, mwana mu Texado. Ye mwana wa bulenzi olwayogera ku kyogenda mu Texas, maama n'asanyuka. Gwe teri bya Texas, ebibyo bya mbaga. Okuze nnyo oba olinda kunyenyanga kedo. Lwaki taata oyagala? Taata yamugambira omulenzi yalina kuwasa. Maama nti era omwana ow'obulenzi yagenda okuwasa. Banno kye mbagambe kye bakoze gwe kyenkugamba kyogaana. Maama olwawulira nti omwana w'obulenzi bamusindise mu bya bufumbo, ye n'asooka avaawo. Kati w'onoomala okuwasa then nkusindika eri obe nga olabirira ente ezo. Oyagala mwenna mugende, ani anaalabirira ente? Embuzi ziizo lwe zitakulabe zikaaba twa odda muzannyo. Wamma abaana bange b'obuwala abawala ayogera nabo bulungi nnyo, naye kiki ekiyinza okuva mu y'ebiraka okuleka ni okuziza abaana ekyejo? Omukwano gwonna agulagamu abaana bawala, kyokka omulenzi omu gw'alina yagamba talina gy'alaga era alina kubeera awo. Efirimu tukyatandika ntandike yeno yotasande kusubwa era emboozi ya taata esinga ajagala nnyo naye kendi ebeera mu baana baabo obuwala. Efirimu eno ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso, tuli ku kyalo kyekimu, tuba tuliyo nga aliwo omwana obuwala wuuno bamutenda mpisa mbalamusiza asebo. Kale naffe tetubadde bafu. Ensula nnungi. Bamutenda empisa muwala wagonjebwa. Bagamba nti nakunguddeyo ko ebija. Bambi agenda maaso agamba mulimi era alina ebijanjalo bye. Eko. Bane mbadde mbayita munone ku bijanjalo ebibisi. Munnange, tulina okulabika ndi embeera tuba tuli busi bubi. Banone banonye ku bijanjaalo. Yalimye ebijanjalo bye, ayagala kuwaako bakukyalo. Omanyi omukono omugabi oba omutima omugabi gwe gwomungu gwagaziyiza. Kali mwana muwala ayagala lekendi atuukiriza ekikolwa ekyo, agenda anoonya banaabirya ku nsi ya leero nga bweri. Katuddeko ew'omwami ono ali haji. Mwanange omuto awase. Ali eno ayombayomba omukyala, kyokka omukazi omusajja ono muzibu nnyo. Agenda muwomu. Mu kifo ky'okuleka ndi omwana amutwala naye asomere ebweru, ye mwana omulenzi gwe tulina kwe tulina okwesiga. Oyomba mpulira, obadde onangira ano nga mpulira. Nedda taata, abaana weeyisa bubi. Oyinza otya okuddira omwana ow'obulenzi gwe tulina omu bwotyo n'otandika mugamba mbu atunulire ebyobufumbo? Gwosalawo wano. Nze taata, nze ŋŋamba. Nze mbazaala. Ne bw'oba gwogamba naye abaana nze mbazaala, wabazaala bwomu, lwaki tewajja nabo mu bufumbo ng'oli nabo? Ojja kulabika nti ofuluma. Musajja. Twala eri musajja gwe tolinaamu wadde akafa nsonyi. Mazi amazi. Gweolina kafaaki kugamba genda kulabirira bintu, oli wano ozanya buzanyi. Mwana alina kusigala kakati. Saagala ebyo. Kakati segamwenge asinkanye omukyalo omugabi. Badde ŋŋamba nti Munnange, nalimye ebijanjalo byabaze, anti buli wokututundu mba njagala ayiteyo. Njala. Bijanjalo babigaga, yawula, be specific. Kumbe gamubye gali ku kicwa. Engeri gwe yabirima, eh? Tokoleka enjo. Lindako njiwemu, ali ku kabataano baffe, ye wa mukaaga. Ndeetera ewange. Ojja bireeta ndaba walimye ebijanjalo babigaga. Ekyo nze nino kyawula yesega mwenge. Labira ebijanja. Ate togeza nogaba ebijanjalo byange kuba gwe obiŋŋambye. Gija. Ogeza noleetamu nkolimbo, stupid. Ku kyalo. Abatamiivu buli wayiwamu bwati ekigambo ekivuma kiba kumpi eyo ne tuvaayo. Kakatuddeko k'omu ku bawala ba muzeeyi, abaana bano abanyirira obulungi ennyo. Muzeeyi oli abaana be yala basindika mu nsi z'ebweru. Bane bakunda bulungi. Munange, ogenze nompitako neŋŋamba ono omwana alabika obulungi. Eh, Bazaki? Ng'oŋŋamba ki? Bayinyala ompe kanamba. Ah, siwali kanamba, nze namba okakaza. Then jangu kibe amangu ago omala. Oli mufumbo? Kadi ng'asooka mbuzi, oli mufumbo? Mama, nabadde nza okukwana. Oyindyale. Ala gwe nkutwale. Njagala gwe oba ojja ofumbe. Irakwana. Ani gw'osiruwalirako? I. Leero toli. Kalabe akasirusiru wano ojja omanyira manyira omuwala ono nguva wali nti ava mu maka gali amagagga avumirawo wena wena otunulayo Katonda gwe yeerabidde, ate gwe saagala kumanyira, ate nkoze eki? Onkwata. Kati ngenda kuba enduulu, omuwala n'asimbula enduulu oddangamu kugwa maama stupid. Batwala Bulaaya ng'ojja onzungira kalabe simanyi mbu nvuga booda eyo ne tuvaayo. Abadda ku bawala bange balima empiri mabega. Kaakati ssebo, okumanya omwami ono yakaawa, yajja newa chairman amubuulire. Ezo bazireeta nnyo wano. Bawala bange tebali obulwedde. Kaakati abaana be tayagala ab'obuwala babe nga batunuulirwako ekyokufumbirwa, so nga ekintu kyagezaako okwogera kekimu ku bintu eddiini byevumirira. Abawala kaga bavudde mu byokukula, kati batandise kukaatuuka, naye mbuye akyagala bagende basome, era abasajja olubagamba babakubira nduulu. Ensonga eno agireese newa chairman. Omanyi sebo. Nja kusiba abavubuka, nkitegedde. Kyebuuza defense. Ekyo kyo engeri gyekiri ndi chairman, ensonga eno egenda kuba gulugulu, tokyusa. Obye wange yaganye okuwasa. Kadi ye omwana ow'obulenzi ayagala afaafagane naye kuba baganye okutegeeragana. Kasamugaye ku kyokuwasa n'agaana. Mugobe. Oyo nja mugoba bugobi. Mwana akuze tayagala kuwasa. Kyokka ye mwana omuto mu baana baalina abawala be bakulu, naye bo baatannaba kulowooza ku kyakuwasa. Abazeeyi ng'abo kwegamba weewuunyiza ddala. Kanzije n'okujja. Kati nze ntabeera awo. Kati kyagamba mbu anfudde asikaali w'abaana baabo obuwala. Kubuuza. Tuba tuli awo. Njagala ekindeese kukunamya. Chairman, nzize kukunamya wangi. Ejja ne nkuleeta ensonga. Ne ndeeta emisango gyange ogikoleko chairman n'ogaana. Ngenda kulaga olukoba. Kankulaga olukoba. Wayi tondaga lukoba. Saani gye tulimu tuli mu mbeera ya butalaba gundi. Kati ate ŋŋamba ojja kuntabuka. Chairman ndeka. Kunamira kundeetera ebisiraani wano. Abadde ayagala amulage. Ndowooza. Ngenda kuku. Ah, maama. Nnyabo. Kana. Omusango gwo? Abatuuze banyiivu nnyo. Chairman ensonga zaabwe tazitunuddeemu. Kati wuno ate ayagala amulaga ekizibu. Ayagala kumulaga kye baagaana. Wenkomerawo wano. Kasi togaana okutunula mu nsonga yange, tuwaaba wano totutunulamu. Nja kukulaga ekizibu. Twa, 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 twalere. Nange. Ono aŋŋamba bawala be. Ono wuno aŋŋamba kunkunamira. Kati ye nze ŋŋenda kukola nti. Kati, Tuze baakuno bakambwe bakuba n'okkuba. Waliwo ajja chairman. Chairman! Chairman! Radio Lebo. Ono Lebo yennyini muyekera adui. Tateesa ebyo biba byakulagira. Tewakweso chairman nja ku- Ssebo nja kulaba keweekweke kodduke kokola otya? Hey! Kwatane mutoosi. Eyo ne tuvaayo. Lubaale wa- Kino ekyalo kiringa ekiriko ekizibu, kino ekyalo kye bayita ka- Sigenda kwerabira. Kabikuse. Lubaale w'abaana, golokoka nkwata. Amuyita. Wankwata ndi muto. Amuyita. Takwerabira. Lubaale w'abaana. Amuyita. Nkwati. Wankwata ndi muto. Tugenda maaso. Ndakwerabira. Firimu ekyatandika. Lubaale w'abaana. Eno gye bayita kabikuse. Nagambye mwemuke. Mwemuke. Babaako buli kaseera, babaako. Eby'emisambwa bizibu. Kumbe waliwo omuzzukulu azze. Njagala weetegereze nnyo firimu eno tugibaweereza mwenna abalaba ebinnauganda, kubanga bazannya firimu ekwatagana ku mbeera eri mu bantu ate ng'abantu tebamanyi nti waliwo ebintu ebitaba bituufu. Olwatuuka jjajja n'alinyirawo yakuba engoma ye yeeyimbira y'ate, hey. Sinze nakitegedde dda. Naye Wulira. Ekikoze muzzukulu wange. Buno bubiri kati. Bino ebintu ggwe tetwagala leke. Ano obwo, jjajja obwana obwo kye bunkola, simanyi ki kye bunjagaza. Baamuloga. Kaakati mbu bawala ba bbiri kadde balemedde ku bbaawe. Kye kimu ku bimuleetedde okuba ng'asiraanye. Tugenda kuggyako omusiraano. Laba jjajja ono. Omusiraano tugenda kugoba baaba. Eky'omusiraano kitulekere tugenda kigoba. Ekikugaanya okuzaala eddagala liri Kalemanjovu. Kati twagala tulabe. Bannange amasanyu ganzigwamu munnange jjajja. Ye Nakatanga. Kyonna. Munnange kyonna ekibaawo kasita kibanga kinvumula. Bwe bati abakazi bwe batandika ogwa mu mbeera etali nyangu ya kuvvuunuka. Wangi jjajja. Agenda okukolako emikolo. Kati mbadde njagala omuzzukulu omugambe omukongozzi oyo nze bwe mba nga nkwakwabuse ate eba nga akimaliriza. Mukongozzi? Ate agenda kugira atya? Temusobola kukondeza. Atali ddagala ddala mukongozi yakimala Kalemanjovu w'ekigwera. Tunulira. Mbadde nga temusobola kuŋŋonde. Bannange tewaliiwo kirala. Eri ddagala lye ligira lye lyanguya. Kuba liteebwa Kalemanjovu ate omuzzukulu yakimala. Kati togeza no abakulu wo. Nakatanga togaana. Era muzzukulu mugambe naye togeza n'akola ki n'agaana. Genda maaso. Mwana gwe ogenda n'otunula n'ensalo enjoka. Nze nno nkozezza onfudde omulabu. Funa kiki? Oyagala olabike nimala kulabika ndi nzigwawo. Gamba nti Ekikulu. Naye nawe tompa. Kale nange mba njagala nenkola ye mukibi mmire oligino ne muzzi. Nsobola okuba nga nfesi. Kino nfisizaawo akadde ekintu tukyogere nga kigugwa. Ekintu nkubuulire kirabike nkigguka. Kale, kale, ebyo tujja kukitereeza. Kati nja kulaba engeri gye nkitereezaamu naye maama ebintu si byangu. Firimu ekyatandika butandisi ye gye bayita Kabikuse egenda maaso. Bannange nze siku- Be baana muzeeyi baala okusindika ebwe bbiri kadde musajja mugagga era twawulidde awo guno ogusena musango gwagenze wa ssente. Abaana be tayagala babe nga babazannye. Eddagala akole naye nange omusiraano gusosano. Ogaana okukyagambye bwe kinange Ssalongo. Alongo kale. Njagala olege n'omuzzukulu omukolera ensonga ezo. Togeza n'ogaana. Tolinnya mu kyawakati. Gireke ekkirire emmotoka. Kati jajja n'agenda. Jajja bw'agenda. Jajja amenya abadde jajja ani? Lwakuba nasanzeeko. Munnange nasanzeeko jajja. Obwedda bajjajja bali. Obwedda bali ku mutwe. Kati ensonga agigambye atya? Kale tunuulira. Bajjajja bakugambye batya? Kino. Kati Nakatanga baŋŋambye embuno eddagala balise Kalemanjovu. Wanje? Nsanyuse. Bajjajja bankoze eki? Nnaku zino bonna abazzukulu abalwala ddagala bamenya baakava okumenya ate n'eddagala lya Kalemanjovu. Tobagambye bagire nga bakyusaamu. Jjajja nkwega. Munnange nkwegayidde bagambye togaana tewaliiwo ngeri ndala gye mpona. Munnange nnyamba Ebisiraani. Ekintu ekyo. Saagala nteeke eddagala Kalemanjovu. Juzi nasimbula eddagala Kalemanjovu katali nkutulekebo. Munnange nnyamba ky'onoogamba kyonna kye naakolanga. Naye munnange kyonna. Ne waba onooyagala owanga. Gyonna. Kale ojja kundabanga mu biseera eby'eddembe nkye. Nkoze ki? Nange jjajja bakoze batya? Jjajja Bannange ogaana ogaana okumalira omuzzukulu ekizibu. Bamutuga bamukutta awazibu bamweripye ku kiwoowo. Kankole jjajja. Temutwala temusimbula anyiize buli wendwawo anyiiga gira tulabe. Gira nkwanguye. Laba omusawo omusamize. Omukazi agenze okumuwa eddagala we bagenda okumutwala direct. Ensi yiyo. Era kyobola obeera n'omukazi nga mutambuze mu bintu ebyo. Omanya oli muloosi. Kuba bajja musimba eddagala Kalemanjovu. Oli aba yeefuula asimba eddagala kumba ali mu kumwawula. Oyinza okukikkiriza nti Kaakati okudde wa bbiri kadde mukazi we. Bulaaya kusoma. Ekisinza omunyiiza abaana ab'obuwala bagenda kusomera bweru. Abamu bagenda kubeera bamulirwana ba Queen. Naye mutabani we bamugambye awase omulenzi. Ekyo kyamutabudde nnyo mu kabbiri kadde. Era atandise okubuulira ku mikwano gye ku nsonga eyo kuba kino si kya buntu. Kyoyinza okukikkiriza. Naye bwe kyotamanyi nti abaana b'abawala balimu okugulu. Abaana abo balabika be Kaakati kumbe neighbor ye yamugambira nno waliwo ekizibu ekigenda maaso. Tosobola kuŋŋamba mbu kitaawe w'abaana abo abaagala nnyo atuuke n'obasindika ebweru ate nga balimu okugulu okulala. Abaana mbu benzi nnyo. Bannange abasajja nga bazibu omulenzi alina empisa gwe yantutte n'asoma n'akolera ebweru. Kati addidde zino enkucwa. Zonna zibeyuka buli wamu zidde eno zidde eri. Ate zo zaayagala zibeere nga zatwala alabike ni alabira yayonooneramu essente abasajja baakula batya. Gwe ky'olina okumanya abo abaana bo benzi. Wangi? Ekyo ekyakuleeta. Tebataliza. Agenzeeko ewammanga mu Kadde si musajja mugere nange zansanga wano. Kanve ne wano kyegambyeko kyekyo. Naye nga weegende ze balo. Balo si mwangu. Kati abaana be boogerako be bano bagenda bweru mbu. Kagayi kafumbo. Nga kakuwona ate kadde kafumbo. Otomedde. Kabadde kajja kanveve. Tugenda maaso. Tebalina kye banyumyako kirala kyonna okuggyako abalenzi. Fumbo. Ng'okigudde. Mumanyi kye nkakoze. Tuba tuli awo. Gwe ng'otomedde. Bannange gwe ng'otuka tuba kawumpuli. Sitole ki? Sitole ki bannange? Sitole ki? Mwana mupoyedde wano muleke nange nkimalira awo anti. Kakati kawumpuli ye kyali waabwe Okunyuma. Kawumpuli. Baneeka awo okoze. Bwena okoze akanyama yayenze tewali kyesisobola. Kugambye nze nzijjawo ebiganye. Bannaye kaawu kano baakagula akaawu. Ye kawumpuli. Bannange olina ekiviiri kaawu. Kabeera smart nga bw'okiwulira. Akawali wansi. Kati kawumpuli yagenda maaso n'alana okuleka ne yalinga ye property master. Property master. Kawumpuli. Abaana nabo balina omulenzi gwe beegombye gwe batuma. Ate eddiiro bw'eyitamu. Kati waliwo omulenzi mbwe yabadde agenda maaso n'okugamba ku mwana ono owala ekigambo ky'omukwano. Kawumpuli sooka onkettera omusajja oyo. Ate bw'omala omulaba n'olaba ng'alina bw'ali naye nja kimala. Kale kawumpuli kati nja kunkulira mwata nti kabalokoma wandi alinga ali mu eringi kampuli gwe ma teebeza egenda mu maaso. Tedde mukazi agenda kunzita Mukama Katonda gano maka. Omwami aba mweraliikirivu nga mukazi we akomawo. Mukazi ki? Ye mukazi gwe twalengedde atendebwa empisa ku kyalo era nga buli omu amutenda nga yeetenda empisa omuwala ono, kumbe waddeeko akuba omusajja. Weegendereze nnyo abantu abatambula ku byalo nga wayeze ennyumba olabe oli wano ta wansi. Musajja gw'onsaze nakola loosi yennyini. Buli kimu nze njira toyagala kubako ky'okola tonayera nnyumba oli awo tuno omutwe gukulinga funfugu. Musajja nafumbirwa bange bandeke ngenda kunogera omuggo. Emmere ngirimye maze ogirima toyagala kugifumba oli awo. Litudde wa bbiri kadde gali maka tugalabye. Abakazi gye bali abakuba abasajja. Oli omukazi akuba bbaawe ate n'akyenyumirizaamu weewuunye mu bantu abalala. Efirimu egenda maaso. Kati ono gwe bagambye okufumbirwa tebatandise omuyimbira obuyimba, bamuyimbira obuyimba obw'embaga. Mwe mwesinise kale lunaku munyimbira ogenda wasa bo obusiba eri mu kutagala mu basajja tebulina kye bukola waka be bambejja booli omwami biri kadde. Kati okimanyi ni gw'onsinga emyaka, nkimanyi nkusinga emyaka ena miramba, naye gwe wandibadde ofumbirwa. Abakazi ku myaka gyabwe engeri gye giddukamu gano maka bwe bamusanga tafumbye giba miggo, yafumbye bamubuuza ebijanja kino ogutwe guno sooka oveeyo. Kati wabaawo abakonkona ku kyalo bamumanyi wampisa, sooka otule n'amutereeza n'amusimulako empiza amusase ategeeza weekaabye. Ogenda okulengera Tofero azze mulirwa abamu ku bannakyalo. Ye Masavu Julius Jero. Munnange Mutyaba tokyalabika, bagamba osiibaka tokyavaawo, kumbe emiggo bamuteerawo akasaze wakasala. Masavu Jero ekyatandika butandisi. Wamala Mutyaba bamutenda mpisa ava kugunda musajja. Musajja ate obubakobako bonna buli offside. Bagamba ki? Balungi. Wuyo mukyala Tofero. Mukazi obwedda buli wempita nga bangamba ogenda wona omukazi we. Namunange obwedda abuli abantu boogera nga mulina ebijanjaalo, mwalima ebijanjaalo. Naye nga kanziye mumpe ku bijanjaalo. Munnange sooka okwate ku mumisa omusogolerewo. Bambi mukazi gwe banne yawasa mukazi mwampisa. Banne mukazi gwe nga neyanze wabula Tofero olina omukazi. Kati bamuwaanira omukazi naye Tofero yalaba waali ali ku kibambulira. Mukuweemu. Mukuweemu. Ate akyogera mpola ne bamuwulira gye bagiwunye. Bannange simanyi na kumanya. Musajja wattu ennaku emukwata. Baganda be baba bagenda ssomera bweru. Ate ye tafiiriddwako. Ona nja kuwa buli mmotoka gy'oyagala, ky'olina okumanya emala okusoma nze nja kuba bino jjo. Egenda maaso. Kati naye ye bulaza omuto nga neetaadde ebyo ebintu n'abivaako. Owa taata bivaako nze taata wange kyasalewo. Kyogendera. Egenda maaso. Mukulu kyekyo. Bagiyita kabikuse. Wasa sijja siriimu. Nagambye ekutuusibwako bannaffe aba MK Majestic Plaza level ya kutaano edduuka liri namba 8 eri omusuubuzi n'omuguzi kinoomu. Ate Ike Music ku Yamaha Center Shop namba LB 59. Amasejo. Ma nze mami bw'aba agenda nange sijja. Kati ogenda okweregereza olugambo oluli ewaka, maama yaganye ekikolwa ekyasaliddwawo ekya mutabani we okufumbirwa. Era taata n'acwacwana. Yagambye mbu ajja genda agenda goba maama we. Ekyo naye omulenzi kimutabudde. Mwe mugaane nnyo gendako ebyo taata byasazeemu munaamanya. Ne baleeta ennyaanya. Mukyala mulimi alina empisa kuba ebweru muba mu nnyumba mpi ze bakungula. Banaye mwana gwe nga wawasa omukazi omulimi. Munnange mbadde nkuleeteddeyo n'obummonde. Ono buli watunuulira ebinyirira omanyi omuntu okuba nga yabaalima ebinyirira naye nga bigabwa bugabwa. Bamusanze afumbye kataagalamire. Musajja wuno tannalya kwata twala. Oli akuwa omulala omutima gubanga ogwennyise naye nga watosobola kumanya kiriwo. Kazi gwe tugenda kusabira nnyo baneka tubasabire. Kituufu batulabire. Kumbe ennyika emutta ayagala ono aveewo ng'ebiyengeyenge si binnajja kuba ayagala kaaba. Teeka wano. Teeka wano twale. Nange. Obatulabira kankwolekera babbaayi. Munnange obatulabire nnyo. Munnange tukugize najja amulinnyireko mu bigere. Amwolekera bamugambye tosukka awo ku lubalaza kuba n'engoye z'ayambadde ezikoma. Egenda maaso. Kati maama kye yakola ng'agamba muwala we omu ku bo gw'amanyi asinga okubaliga. Mwana wange manyi abasajja bangi wafuuka mutabaazi. Naye munnange weegendereze. Nsazeewo nze ŋŋende kubanga kitaawo tetukyateesaganya mu nnyumba muno. Ebintu biringa byabayeekera wooda ze zikaaba. N'abakuuma. Naye mwana wange weekuume. Maama ng'agenda maaso entanda gy'asibirira omwana ye agenda. Mama bambi nkwega. Maama tewandigenze. Kati ani agenda otulabirira? Omwana tayagala nnyina ave wano. Naye nedda aŋŋende mwana wange. Sazeewo ŋŋende. Nze aye. Asazeewo agende. Kubanga kitaabwe afuuse entalumbwa maka muno. Kaakati. Kati lwaki omukomeza obusukka kkubo? Oba olina by'omubuulidde. Bambi embaba zikubye zonna zisongoddwa. Oyagala kumuwerekera olina ky'omugamba. Oyagala bannange sirina kye mmugambye. Sooka obege emmere. Yanguwa mulegere akabaka kulinga omulawo. Omukazi mutaamu. Kati maama abuulira mutabani we nga bw'anoba. Nkoye kitammwe. Sijja kumusobola. Kitaawe ebintu byonna naye amagezi ge nkuwa bw'agamba mbu wassa jeema. Togeza n'owasa ku myaka egyo mwana wange obufumbo ogenda kubonaabona. Abakazi batufuukidde ekizibu. Oba siri waabwe. Ne maama. Taata engeri gy'ampisaamu alinga mboola. Ndi mwana muboole bawa. Maama nakuzaala mu musajja omu ne baganda bo. Akusosola. Naye simanyi lwaki akuyisa bulala. Abaana bonna ba musajja omu naye omulenzi bamusosola. So nga ali omu mu baana abawala basatu yandibadde ayagalwa nnyo. Omutwe gwe mutabufu obutabufu simanyi. Ye yalaze. Wabula simanyi gye yalaze. Naye mwana yatugende tubyogerere eno ebweru omusajja. Jangu kitaawe alumika nnyo. Ayinza otukuba empi nga sinnanoba. Kati ogenda okudda eno. Kumbe Nakatanga nono omusawo nemusa. Kale byatandikanga byakukuvumula naye we nakuvumula ninja nkuvumulira ddala. Kumbe bataano bafuye wa mukaaga. Ndaba oba nkenga. Ono si mukalwebuga. Ate omutamiivu yekkaanya n'assaako ebinookolaasi amaaso gakolanga. Leka ndabe. Teri kintu ku nsi kuno kigezi nga mutamiivu naye fula mbu agudde. Kaba tebamufaako kumbe ali mu kulikodinga. Alina di disiki gwe mutwe gwe alabye. Amaaso ze bayinocula. Egenda maaso. Mukalwebuga kati ennaku zino ne ku fenensi. Awali. Mukalwebuga otuswazizza nnyo nnyo bala omuliddemu olukwe. Kano akaveera kakuba magulu si mutwe. Mbalabye. Mbalabye. Tabeerangako soba, tayagala kubeerangako soba, buli wabeera buli kaseera aba ataddeko. Egenda maaso. Bawala ba muzeeyi be baagala ennyo. Bale Francis. Kyeyagala kundeka. Kati yenze ngenda kusigala era nga wiiki wedde. Bale Francis agenza asajja ba boda bano. Njala kudda ku stage. Tugende tukole ffenna naawe ate eno si taxi. Bye. Naye bana egwana gwe gwe. Muwala wa muzeeyi. Oli n'asimbula agenze. Nja kulaba. Katugenda okudda eno. Jjajja ensonga ya luzaalo. Oluzaalo lufuuse oluzaalo. Ate abakazi bano bagwa nnyo mu bizibu by'obutazaala, kumbe be batamanyi kubanga bamanyi ekyokukola. Kati bagenda ku basawo bwe babawa oluzaalo. Azizo bulungi tulabe. Kumbe ebbanja liri wa mutonzi, tebaamanya Katonda ne bassaawo emmwanyi. Katulabe tubeere ekiganya oluzaalo, ekiganya oluzaalo. Kati muzuku, kankuwule bajjajja. Kati ayagala abe ng'abayita bonna. Bulungi. Kampite jjajja wakasange. Nono muwummuza muti abaana abawala aluva. Nkowula lubaale omuzadde. N'atandika okuyita lubaale w'abazadde. Nga z'omuzzukulu ono. Mwanguweko mwenna mwenna mwenna. Abo bonna ab'emisambu egyazaala emisambu gizaala jjajja. Wange. Ddala muzzukulu. Oli otya munnange? Gyebale mugyebale. Nina empulukutu muzzukulu. Labe ate engeri gy'ajjamu wawatidde dda. Agenda okukugamba ekyokola oba okkiriza kuba jjajja yaliwo ku ky'ensonga evumula. Luzaalo. Kati nzino 2000 z'otaddewo ze zibadde emmwanyi, kano akatamu kagonzigiddewo, ye nze agaba oluzaalo. Era nga bampita Ssekizaalizi munnange weewaawo. Kati ekiganye oluzaalo luno kintu baali baleeta buzibu, bano abakuloga nabo bali ku kalina buli wodda bakulaba. Lwakuba nze ndi invisible. Owulidde munnange, nze ndi invisible. Nze ndi kulada control, nze tebandaba, nze ndaba. Owulidde munnange. Kati kyetaaga kukyusa kapasita kukondeesa. Tube nga tusumulula munnange baasiba. Lwali lujegere tegwali muguwa, akagogwa kandibadde kakutuka. Owulidde munnange. Kati nze ensonga za- Kati ensonga eziriwo eddagala lino ngenda okugira ogamba omuzzukulu asse Kalemanjovu. Ku kale temulwawo ogenda ng'odda. Yenna ng'obona ani? Ssekizaalizi yatera okumenya nti abadde ani? Oyo gw'ogambye Ssekizaalizi? Iye. Koze ensonga ebadde yaki? Agambye mbu nno eddagala oliteeke Kalemanjovu. Jjajja tagambye eddagala ddala. Yeefuula nno abatayagala naye. Omanyi omuntu ng'ayagala nnyo yajja n'ekikolwa Njagala bino ekintu kino kizibu. Ddagala lya Kalemanjovu. Kirabika nno olwo lujegere. Singa akubadde muguwa nandikututte eri ku mulamula. Naye engeri gy'agambye Kalemanjovu munnaye layika asiraana nnyo mangi mangi ago. Kale tetulwawo anyiga nnyo nga tuluddewo. Gira tulabe. Ate lwaki bazzaawo? Naye kituufu amayembe gaagala nnyo akalemanjovu. Ebintu by'ensi bizibu naye katusabe Mungu aliwombe baba. Kaakano ogenda okudda eno. Abaana b'omusajja oli. Bannange. Kumbe mu kibi mmere yasuze w'amapaapa. Simanya kale. Egenda maaso. Bannange muzeeyi ajja kunzita busi, yasuze eno mu bwenzi. Yeesulira mu bbaka lya Buguuga. Tumujjukira mu basezi b'e Rakai. Nange. Leero agenze bugenzi ate ekintu. Muwala n'adduka. Abawala b'omusajja benzi. Ebintu ebimu ku bisinza okuleeta emiswiba mu nsi eno. Kuba omuntu lw'ogaana okubuulirira abaana, olwo obuzadde buba bukugiddwako kuba abaana bye baagala bye bakola. Egenda maaso. Agenda okugira ati ng'ajja kulikayo daddy nvuddeyo gyebali. Osiyo otya daddy? Abaana bo bwale bafaanana ennyo bakitaabwe mbw aba kitaawe bw'atyo bw'atyo. Ngera bw'omanyi naye bijja kuggwa. Ava mu lutabaalo. Taata ndina yakugamba. Kiki ggwe? Bwe mbuulira nga nze kitaawe. Bano ababeera n'engulu babadde wano nga bakwetaaga badde baagala nze bakuvumye. Bati bakuvumye. Bo bati baabye egyo mbawulira buwulizi simanyi naye bafaako. Abaana babiri kadde bava wano mbu. Nawe ne weegatta ku baana abawala ba kadde. Naye taata simanyi lwaki. Nga njagala ntya abawala ba bbiri kadde. Bbiri kadde tomumanyi. Gwe. Ayogeddeko kuba kigambibwa. Taata abeera nnyo n'abawala babiri kadde. Gwe ate abawala babiri kadde aboogerwa ku kyalo ne bakyasinza obwenzi. Bw'obanga obeera nabo. Kirabika gw'ojja kwonooneka nkulaba enva ne maaso. Nga abawala babiri kadde embaga zaaki. Are you stupid numbscad buffoon? Laba taata. Ogenda okudda eno mbu banne baleka balina gye balaze. Baana batambula nnyo baliko n'obugere. Baana bange saagala muleke ndi mubonaabona nga nkyali ku nsi. Musiba biki? Tuba tuli awo. Mumpiteko mugende. Abaagobeddwa baabano. Eyagaanye okuwasa n'eyagaanye okukkiriza omwana awase bagobeddwa. Ne bannange taata lwaki weeyisa obubi bw'otyo? Taata oli muntu si mulungi. Katugende tukulekere ennyumba y'omusajja ggwe. Abaana abatwawudde nze nabazaala wakaleseeyo. Wakaleseeyo. Egenda maaso. Kaakati nno ogenda okwetegereza waliwo akonkona gy'abuuza munywanyi we muganda we. Amazajja amulabeko. Wulira. Kakati azze mubuliramu ebintu ebigenda maaso ku kyalo. Muganda we obanga oyina entambula gy'otambula etali nnungi. Mu kika bamumanyi mulanzi. Okitereeza. Alina obuyinza obwamukirako. Yalaba ebirijja maaso. Kakyabuuka. Omulala ayinza okiyita okweraguza. Tekakyabuuka. Webale kitegeera. Kati nno ngenda kwanguwa tuba tulina okugenda. Ayagala kuddayo naze badde azze mubbirako n'oba oyina entambula ezitali nnungi kyusaamu. Ojja kuleka ndi ogwa mu buzibu. Tugenda maaso. Muganda wabadde azze mulabula. Kati ogenda okwetegereza okudda eno ekyalo kitaamye. Tutya. Twagala okuŋŋaanya emikono gy'abakakiiko bajjemu kyamaani obwesigwa gw'ofuuka kyamaani olyoke otugobere bbiri kadde. Kituufu. Ekyalo kyekobaanye kikino tekitudde kiyimiridde kyagala kulabika ndi bagoba bbiri kadde. Mulaba batya ate kyamaani ali mabega wa bbiri kadde. Bbiri kadde yasinze empisa embi ku kyalo kuno. Abantu bamukooye. Ku lw'okuba kyayogera tekiddibwamu kubanga enkolagana ye ne chairman eri waggulu. Kati bbiri kadde baagala babe nga chairman bamugoba balyoke bajjewo ne bbiri kadde oyo kubanga tali ajja kulabika ni abakwatako. Banne mbadde nteesa omukyala asinga empisa ku kyalo naye ng'ewaka afuuka entalumbwa. Naye bannange temwandigambye goba chairman nga temanyi kyewa bbiri kadde. Tomanyi kyewa bbiri kadde. Bbiri kadde yagobe n'omwana gw'azaala ow'obulenzi. Kati bbiri kadde emyaka gy'alimu giwuula. Mulaba atunulanga entuntunu. Bannaye temuntunuzanga ntuntunu. Oyogedde bwogezi namunagaani gwe kulwokuba tolina kizibu kye wali ofunye omanyi chairman tutwala emisango gyaffe n'agigaana. Obudde se bwabumala akuuma. Mulindeeko nze mbabuulire ebyo bye mulimu. Bannange muleke ayogere yinza okuba n'ensonga. Bbiri kadde gwe mwagala okugoba. Singa n'amanya nze sirimu kuteesa kuno ewaawo nkwetabyemu era ŋŋenze. Twala eri oba ogenda genda. Mungobe mpola wano waliwo ne be nnalabye be sinnawawaabira. Egenda maaso. Nze ngenze okuteekako amaanyi gonna. Basazeewo Bbirikadde babe nga bamuvaamu. Efirimu egenda maaso. Bbirikadde atuviire. Bbirikadde baagala mugoba. Bbirikadde baagala mugoba. Kati ebisigadde obindekere. Ngenda kubikola nga kisoboka. Egenda maaso. Tugende. Egenda maaso baagala goba Bbirikadde. Bantu bagenda goba muzeeyi. Naye ng'ate basooka kuggyawo chairman kuba chairman yakulira ku ky'okumanya enkola eri ku kyalo n'abatuuze be. Kati ekikolwa ekyo kiyinza kukolebwa nga chairman tabeegasseeko. Kati chairman gy'atayinza kubeera nabo basazeewo ate bamugobe gwe balina osooka okugoba. Kaakati no tugenda okudda ewaka. Yitawo wano. Ye mukazi asinze empisa ovaawa. Mbaddeko ewa muwadda wali nga mukola ki? Oyagala kuyiga bubazzi? Kyali wange. Oyagala kutandika mize gya kusiriwala. Bannange. Bamutumye embooko. Omusajja omukulu. Bamutumye kifaalu. Lwaki oleeseyo akatono? Teri nnene. Yabuze. Yangu. Sagana okutambula nga toŋŋaye bansonyiwe ddiya. Kati ate batuuka mu kisenge oba kiki ekyo baana be byonna biba bya miggo. Kuba omusajja okukufuula omuwumba tuutu naye omuwumba jeje. Ne bannange ekikolwa ki kino maaso g'omutonzi omukazi okugalamiza omusajja bannaye bakazi mmwe bannange. Kale nkolimira abakazi mwenna abakuba abasajja nga mutuufu okimanyi omusajja y'alina eky'obugagga kyo naye nosa amukubye. Nze owuuno amukubye tamu. Bannaye bansonyiwe nagambye abiri ezo wakafuna oyagala kunkuba ngalamire onkube tere. Tukolimira nnyo era tuvumirirwa ekikola eky'abakazi abakuba abasajja. Omusajja okubanga wawa egenda maaso. Kale firimu yiino. Wabula Nakatanga bwana gwe wamazeeko ekyewungula ekyaki. N'olyoka odda mu kafene. N'otandika okudda. Bwana we nkola ki? Naye gundi ggwe. Takusanze wali yamulabye. Nga musindo. Wabadde oli mu mufene. Singa okwata omwenge gwo n'oguzunza. Isaawa lagiwo omuzza eno omujjaji omujja. Nakatanga wemmala n'empisaano walagi gwe nziramu ssanga awo ngenda mubuulira ku kintu kyo. Siriwalira eri gulabe. Oyogera nnyo leero naawe. Kati ngenda kuwayo ebisatu twala eri ebitagula na kabataano bafu. Ogenda kumpayo nnusu. Sooka ogule kitoko. Mpa olwasa. Leeta olwasa. Si olinamu kyenje awo, ninamu bbiri. Ebiseera bikubinda. Leeta tomala biseera bya kyenje ezirimu z'oba oleeta. Mpa. Eno ddiiru teba balance. Kati kandaba oba naasirika. Kandaba basiiyogere. Ssente kuba zino. Naye akasente nga katono ku lugambo luno lwe nnina luzitowa. 2,000 ayo. Oli mulwadde wayasabye 1,000 nkuwadde 2 osiriwala. Siriwa. Tonsindika. Ojja kunsuula olugambo luyiikire wano. Nange. Nga ndi ku kyokya. Olaba bano beesuula mu ziddairema. Ha. Leero tekimpaabire kino. Naye ne kyogera mba mpedde nnyabula. Nadda mu feesi ali maka ga musajja. Kaakati no tugenda okudda eno. Mbalaba. Si bulungi. Kati abuguuga talina bulungi bwali. Tusula bulungi. Tuli bubi. Jjajja ensonga etule. Kati ensonga ebaleese jjera aginnyonnyola wulira. Jjera akatale. Jjajja akatale katulema okwokya. Ate nga ne ssente z'omusajja tetukyaziyina. Waliwo yali abaguze mbu bookya akatale. Ku lwaffe. Kati akatale. Naye jjajja tubadde twagala kukyusaamu mweyo embeera. Akatale tebakwokya. Omusajja abanoonya yabawa ssente bookya akatale. Kitegeeza obutale obujjala bwe bagula babookye. Wulira. Nga bwe tugenda okubba, jjajja tebatukola. Kati baagala babe nga bakyusaamu ku mulimu babaweeyo irize ebabuzaawo. Babbe nga tebalabwa. Ne bwe tuyingira bbaasi nga mulimu Njagala nnyingire bbaasi nga mulimu alina ebisawo by'essente. Ssente zigende mbalekere ebisawo nga tebategedde ani abuuse nabyo. Ye Masavu Jero. Tufunye tugenze. Tugenda maaso. Efirimu egenda maaso yeno gye bayita Kabikuse. Gwe gwe mulogo gwe kati gwani gwosirwalirako nakulaba era kyenalaba nakiraba wali ne Nakatanga gwe nja kukukuba ejjembe gwe ofune amambuluga ggwe. Nokikira okunywa omwenge osirwala busirozi okera kunywa omwenge nja kukukuba ejjembe limalemu obuwumba tutu gwe sirwala twala eri njalitamiiza kangende ngambe male nti oliba ne mukazi we era kola munno kyakoze ompa ebbirimba naye lwaki simugamba kamugaye ejjembe terinajja. Tugenda maaso tuno kino tulaba kina Uganda byonna biggwera wano naye osasula omaze kulaba owamuleeguza ebyabwe kakati ye mulyebuza bamulyeguza. Jjajja eddagala limala kukola ne tulyoka tukomawo ne tusasula. Tula bulungi tozinga mikisa gyo. Agenda kubawa ddagala. Vaamu okulabika vaamu okulabika sigalamu okubula. Njaraba njaraba hiribiyaga wuru chacha. Kiki kino kyako. Obusaale owulire obusaale muyingizaamu obusaale owulidde owulidde obusaale egenda maaso ekyo kiba kiwedde egenda maaso. Munaalya kaki munnaye maama? Dadi leero tugenda kulya mbuzi. Tugenda kulya. Wulira abaana b'omuloodi wali azirunda agenda akola ki? Kati bagende mu kiralo baggyeyo emu mufune eriiso eddume mugisale nga tennataba embuzi bwekula ennyo ewunya ano gisalirawo tuba tuli awo biri biri biri. Kati obadde okimanyi nti bakwekubaanidde wooli wano otudde mu miggo mulimu n'ez'ebyuma embooko. Abantu kye bagamba ekyogoba mutabani we kigenda kukubya nga togalamidde. Mpulira bagaana okudduka tosobola oba kituufu. Ne muwalawo mbu simanyi agaana ofumbirwa wanje ata n'oliyo nsirwalirako wano nga nyangoba wano waabwe bangoba. Awo n'omanyira nti omwenge gukwatako bitundu ate gwo guleka abannannyini gwo mu biwunyo. Abaana bange abaana babe neekuliza baana mbu abaana bakuze mbu ate mbu simanyi baboogerako mbu benda benda be babendesa. Egenda maaso kati olukiiko nga lutudde era mwebale kutuukira mu budde. Chairman yayita abatuuze nnyo. Kaakati ensonga zibayisizza zijja kubeera nga ssatu naye ensonga enkulu ennyo gye mba nsookerako kubanga yeeruma ekyalo kino. Wuliriza ekisooka kabanana byakwerinda bitabanguse wano ku kyalo kyaffe. Ababbi bafuuse babbi. Obubbi tetumanyi buvudde mu mbeera kikulaba nga buyitiridde. Bonna bannakatanga weebali ekiriwa ne bakawumpuli bazze dda nga bw'omanyi ekyalo bwe kiri. Sooka empa omukisa defense ono atubuuli. Kati baagala defense annyonnyole obuzibu buvaawo okubani abantu n'abatuuze abannonda abaana abatubba ababba kuno baana bakuno bw'ogezaako okwogera ku mwana wa Kasule ng'agamba nti nedda okuggyako ng'abatuuze mumpe olukusa lumu nagula akasaale kange wensanga ng'atayira ekiro mubandule. Ababbi bamanyiddwa naye tosobola kwata ku mwana wa muntu ky'ova olaba ensi eri mu buzibu. Egenda maaso ne tuvaayo jangu ono naye musawo kino ekyalo kijjudde abalogo. Omanyi bali boogera nnyo omanyi nze engeri lyange gye likolerawo jangu boogera buli kimu boogedde gundi yagula amayembe wali kiki ggwe ky'ova olaba kyetaaga nkwambululirira eno gye batalengerera. Ye Esiterewo kidde oligino n'emuzi. Munnange jjajja ono omusajja namukuba ne mutta dduuluzi kati baagala kunteeka mu kkomera omusango gusibe. Kimukuloga nakubuka muki kino ekintu kyemmanyi wano teri ansinga bulogo kuba ndoga n'abalogo owulira. Kati njagala nkulogera omusango gujja gamba atusibye. Saagala ebyo ye esiterewo. Kati eddogo lyonna kati bano Abaganda badde babeerawo bwe bati, naye ebintu byabwe tebiba namaanyi maki mangi. Agenda maaso annyonnyola gye yajja emiti. Emiti yagijja gindi na gindi. Nze ejyange emiti nina egyo e Nigeria. Kati bano baba bagenda okudda mu buza e Nigeria, baliyo waliyo emisango ge. Buyabuya. Tusimbula busimbuzi, jangu nsimbule omusango. Jangu tulabe. Ensonga gy'aleese. Egenda maaso. Babbi. Ensonga gy'aleese. Kabanana. Beera ku mulimu gwe, bw'abeera omubbi lwaki tebamukuba kasaale? Batuuze bannange, kye mbayitidde leero, njagala buli mutuuze andeetere obufaananyi bumeka? Busatu. Obufaananyi obwo busatu, njagala buli mutuuze waffe tumuwe kaadi emulaga nti mutuuze waffe mu kitundu. Babatumye obufaananyi. Era nga twetegereza omubbi gye bava. Si bwe kiri defense? Kijja kutuyamba nnyo. Aha, ndabayo omukono wali. Chairman. Yes. Chairman baagala kumugoba. Enteewa zaabwe. Sente kyobuza kirungi nnyo. Kaadi. Chairman. Ekyo si mwe mukiddamu. Nti lw'ensonga nti wano mu ofiisi yaffe tetulina byuma bikuba kaadi. Sente ze zigenda kuba kaadi ezo zetugenda okubawa. Buli muntu baagala buli muntu 15 aleeteyo 5. Ezo sente Chairman oli mubbi tukirabye. Kakaadi kaba kati ak'ettaano. Bwe kitaba ekyo obubbi bujja kweyongera mu kitundu. Kati wulira chairman abala nnyo gap ereeta essente than a plan eyinza okumalawo ebizibu. Tugenda maaso ne firimu. Bali mu kumujjanjaba. Ogenda mu parliament. Ogenda mu parliament, njagala bifiireyo. Njagala bifiireyo. Byonna bifiire ddala. N'amazzi, n'amazzi. N'amazzi, n'amazzi. Njagala obulire. Njagala obulire. Obunire nga kaana kato akazaalibwa. Kakati muzzukulu ky'oba okola. Aloga musango. Ejjano giwedde. Enangenda gikolera wali. Amaze okukola emikolo egisooka. Ssempijja bwe mba nkutte ku nsonga ng'eno, ayagala agende maaso. Olozi, kakati ddayo ogende. Gwe genda wali osooke onaabe ate ekyogo kyendesaawo. Sooka ogende mu kyogo. Male okusimbula ebirala. Bakulemesa. Bakulemesa n'emirimu. Baagala kusiba. Kamba kusibire. Kamba kusibire. Ensonga ngigaddewo. Ndabayo omukono omulala wa. Ssebo obadde ogamba otya? Chairman ne Kati chairman nze kyembuuza. Tuze bannange mpozi kyembuuza. Olera. Z'ogambye nzuulidde. Ssente ze tugenda okuleeta kugenda kubaako ebyokulya o. Ye kawumpuli. Ekyalo kirimu ennabe. Nze musirike abuuziza kumanya. Mutuufu abuuze ayagala kutegeera, ayagala kumanya. Naye ate munnange oyo kirabika tategedde kaadi kye ki. Kaadi ke kako akapapula ke bagenda okuwa oba akakaadi, akakaadi mukamanyi. Kaadi zino egenda maaso ezikulaga wawoova na kitundu ki ky'obeeramu. Ekaadi eyo ejja kukuyamba wonna wonna aba otambulidde, okumanya nti osibuka wa mu kitundu ki. Kaadi eyo teriiko kulya, teriiko kunywa. Wabula ate ne mu kitundu ekirala ky'onaaba ogenzeemu zijja kukuyamba. Bwe bakukwata nga bamanya tusibuka wano ku kitundu kyaffe, okitegedde ssebo. Eyo nsonga ngivuddeko. Ensonga y'okubiri. Bwe n'amazzi n'amazzi ayeeyagaliza parliament, tojja kugendayo. Tojja kugendayo. Justina yalina okusigalayo mu kifo kye, ebiweewabisa mu kkooti tebijja kusoboka. Ono omufu bw'alivaayo n'atambula n'ayogera, naawe n'amazzi olivaayo n'ogenda mu parliament. Saagala muzannyo. Yaliwo agakyusa, yaliwo agakyusa, n'amazzi buli kimu ky'okola. Oba okyatenda be bamwe bulogo. Yenze Ssempijja, yenze Ssempijja, nze Kati Ssempijja mutagenda. N'amazzi bino byogera banne emisango giremeza mu kkooti. Oyagala genda mu palamenti? Kati njagala obeere wansi eyo. Oligenda mu palamenti paka mpozi ng'ono omufu avuddeyo. Laba obulogo. Labo misana tukuva mbiri mbu twawulidde ekiro ekiyita. Njagala ojja kuvaayo ogende mu parliament. Tolina jola. Namazzi namazzi. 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 Parliament wegwanyiza si yo. Namazzi namazzi namazzi. Ha! Onnange. N'amuteera omukambwe. Namazzi. Genda nga guwunya. Buli nga wawulira okukyuma okwo namazzi buli woyita okyume. Namazzi kyuma. Kuba bw'oba ojja okolera yonna okyume bagobe. Okyume nga omukyumo gwa kabiriizi. Nkutaddemu ogukyuma. Namazzi kyuma. Nkwongere to, eh? Namazzi. Laba eddogo. Ha! Ono alina katanka k'omukyumo. Bannange. Tugenda maaso. No, abantu basula ku makubo. Kati embeera bw'etyo bw'eri. Awo nga be bavamu n'obubbi. Hey! Nze sinnawanika ku mukono. Aliko bataano bafu. Mbu. Ate awulira acha. Muleese ebigambo ebyo. Mbu. Bawala ba Birikadde. Bawala ba Birikadde. Mbu. Batandise bya Birikadde. Batandise bya Birikadde. Abakazi bonna ne bataama kuba abakazi bawala ba Birikadde bayenze ku babba baabwe ekintu ekyo. Si kirungi. Obufumbo bubalemye. Musirike. Musirike, musirike, musirike. Kye mbagamba kiri kimu, temutwalira mateeka mu ngalo. Baagala goba Birikadde lw'abawala be. Ekyo chairman n'alema, kumbe ku agenda eyakujja wano kwabaddeko eky'okufubutula chairman. Temulina bukakafu obwo. Ovanga okubeera chairman ate nga abatuuze bakusinga eddoboozi. Katuwulirize mukyala mu- Wamma gwe ogamba otya? Nsonga. Neyanziza tayimirira ku bakulu. Bannaye neyanzeege. Kyala bannange. Naye bannange abakyala mwenna abali wano yasinga empisa mu kkubo naye wakagiwunya. Bannange temukuba abasajja, bannaye temukuba Birikadde. Akuba bbaawe. Amagumba gali ku bikukujju. Amba nti nze n'omwami twalima. Mujja kale ng'oggyeeko ekyo bannaye ffe twali twalima ewaffe muyite ne mufuna ku byokulya. Baale Francis. Yegenda maaso. Kati mwawanise emikono ne musirika. Nze sinnayogera. Chairman, bwe muba mugamba ku ky'okujja obwenzi mu bantu be ku kitundu kino ekyo kyo nga temukituuseeko. Naawe twala eri. Muleke nkyongere. Buli omu alina ekizibu kye kye mugamba siri waakuno ndi waawa. Tikira amatama. Saakusanze no- Gwe ng'otobeera ne gundi ono simanyi omulogo wange kumbe bbaawe abaddewo ye kabanana. Gwe saakulabye. Gwe nno nze sirisa bya bimula. Naye gundi gwe bweyogeza ennyo gulabe. N'asituka kumbe babyasizza. Sirisa bya bimula. Nakatanga ne bbaawe omanyi abantu baalwa ennyo omukwano bafaanagana. Kati Nakatanga. Guliyo. Gwe mugomesi. Baasi. Nakatanga tewaŋŋamba nti nze Katanga ndeka Nakatanga. Wangala olwabadde ludda wa? Bane wali mufene we twabadde mufene twabadde tulabe olukiiko lukyankalanye. Bwenzi ku kyalo. Mubazaza tebamutta. Egenda maaso. Ononye ekisaba kuba ne nnyoko. Nze oba byakubeera wano. Ogenda okwetegereza. Nabivaako. Ekyo Naye kaakati taata kyononye. Taata. Ku nsonga kyana kumala taata, taata. Omwana ono wadde bamugoba yajja. Abantu. Taata, abantu baagala kukuba butayimbwa. Nsonga ki? Lwaki? Ng'okukyalo. Baagala kujja mu kyalo. Bagambye Nga buwolusi. olina empisa embi kati bagenda sooka goba ssentebe era ye tulese anaatera okugalamira. Ono n'akimanya ssentebe bw'agalamira yabaddako. Ate emisinde gye si myangu. Kugoba ku kyalo. Ogenda olina empisa embi wagoba mukazi ogwo owangadde naye. Abantu batandise okwogerako obubi, oyagala nnyo bawalabo tebagambwako. Sooka ofune emmere mu ntamu. Kumbe taata oluwulidde omwana ono ensonga gy'aleese kiba nga kirimu eky'emiggo bamugambye omukuba nga tagalamidde. Sooka obeere mu nju wano. Engeri gye kiri ye gwe omu ku batuuze. Egenda maaso. Kaakati nno Nakatanga ebintu byawunye. Nakatanga nga tajja kusinkana linankanirye. Omusajja bannange atabuse, omutamiivu yatulaba. N'agamba atya? Mbu simanyi kino ekizibu ekiriwo, mbu simanyi nkomewo. Vaako nange wange jjo. Gwe nange nje ndi siri bulungi. Ebintu byali bya mukasiko oba mu migundi we wano we tuyimiridde. Kati ate ojja otongamba mbu gyawunye mbu simanyi ojje. Kati nze ngenda kukola ntya? Wali onoonya ssanyu. Nakusimba eddagala kalemanjovu ne kiggwa. Wakirwa wali okomawo ne mufene. Ne wabula ekiriwo. Kati buli kimu nga nkugambye tukole ki? Ekyo. Beera mu Naye. Kati sooka otereere, toddamu kubanga opakuka. Kintu kijja kutereera. Ebyo bintu binaaba bina. Ndeka naawe. Nakatanga ate abadde agala mwawulira wano mu sukaali ndiizi. Nange. Katudda ku baana ba gundi. Gayi namufuna. Bannange ate oba nze kino kye ndiko sikimanyi, be baana ba bbiri kadde. Oli ku kinuuliro ng'oga. Kali ssebo. Ssaawa zino nerabira mubiri. Omanyi engeri ono omwami gy'ali property master Kawumpuli. Ye abeera afuna bya bwereere. Manyi kye kitegeeza okubi- Naye ssebo n'abazadde bali ku buzibu, n'ozaala ekyana kyo n'okyagala n'okikola ekyegyo bwe kityo, ne kijja kigwa ku muyaaye. Ate abayaaye bayize okuba nga beetereeza mu layini. Daddy wammwe. Kati Kawumpuli yasala enviiri, alina sitayiro ya kabazzi, ayabya buli ekiganye, tuba tuli awo. Kumbe n'abalenzi abalala bayingiddewo. Owaaye, ondekangamu naawe nga nkyali ne baby. Abawala ewaabwe waka wafuuse ekijjobi. Ewaabwe waka wafuuse ekijjobi, buli omu n'ayingira akamuli. Beegabanya enfo. Ne baanage, gaanage, gekyanage. Wabula mwana gwe ate oba neeyongedde okwagala. Wembeera naawe. Muli buli wentuna nchamuka. Nchamuka. Gwe ontanula. Twala eri. Naye kikuddusanga nga siwaliwo twatuuse oba odduka ki? Egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Kumbe bbiri kadde alina ekkubo ly'emmanju ate we baagudde. Ate era abaana batwala ebweru, abaana batwala ebweru. Walalalala. Mwana bangamba ovuga boda, okola ki ku mwana wange? Mukulu tokambuwala. Ffe twabadde tuzze kulaba ggwe bintu, kulaba nze nga mulina baana bange. Ekintu leka nkulage, baliwo abantu mye nkuleetere egundi ke nkuleetere. Kujjayo ki? Bampadde olwalaba ku ssente muzeeyi. Omuyayi n'atema. Ate muzeeyi emisinde gye girimu egundi. Kaakati. Kampiteko ewa muto wange. Munnange, ebintu bigize ate engeri gye twagabana amayembe nze ne ntwala ga mu bisiriko kati gwali mu gundi. Ebiseera byonna byo- Kintu ebintu si birungi. Nga sigamba- Emandwa nzikoowola tezikyajja era abalwadde abasinga mbafera nti weeziri naye nga zaabula. Mu olaba emandwa tezaagala nnyo bintu bino ate ono mukyamatooke mmo. Singa nangamba kangende ewa mutu. Ngambye kanzije ndabe ng'obaako engeri gy'oyinza okuyambayamba naye ebintu tebiyimiridde. Ebizibu bino gw'obireetera wennyini nnyini. Nze- Egenda maaso. Muganda wange abakazi bakufuukidde abakazi. Kwegamba obikkula ono obikkula oli ate wafuna emmandu ennungi. Emmandu zo nnungi. Yali yafuna emmandu ezikola. Emmandu n'aziteekamu ebirala. Kati kye kisinza oleeta obuzibu. Ani yagaanye emmandu azaagala okwegadanga? Ono ebyokwegadanga bivaako ejavaana bwejavaanyi. Abasajja kiki? Ate oyendera mu baka abandi lwaki? Ndabira awo. Teriiyo muzzukulu mukazi ajja wuwe. N'aba nga tamuwa eddagala ligenda kalemanjovu. Era bannange abakazi ky'ova olaba tubaveeko buvi, tubalekere ensi, bakunte bukunsi. Funa omukyala omu, Omuteeke embuga, omanye nti oyo y'oyo. Emmandwa zaagala ne zimanya nti olina omukazi omu, naye buli w'obeera n'abakazi abangi, emmandwa zikuvaako kati zadduka, zamuleka ttayo. Kati kanso, kati ate ono muzibu. Siyo nakuta- Ono ye yawawaabira oyo. Yoyo. Ke kano kennyini. Sajja kano kifaananyi ate ono muzibu. Weewo wennyini nnyini. Ono muzibu nnyo. Bubi nnyo nnyo nnyo. Omumwa gufuuse omumwa. Kajja tujja kuguziba. Omwatugi Kakati mu genda omuganga si yeganga agenze wa munne ssebo. Okiwulidde mpulira jjajja. Kampite jjajja. Gwe ngenda omusindikira agenda omusobola. Buli kimu kikomaawo. Ekyo kye nsinga okwetaaga. Nsobole okufuna emirembe. Ayagala mirembe mirembe. Ajja kuweweera oyo. Ajja kuweweera. Ajja kuweweera. Yangu wako jjajja lumyanso myansule. Kintu kino no kimyanso gw'obojja tetwagala luwaawo. Yangu watoluwaayo. Jjajja yangu wako jjajja ali okumpi y'abajja. Kati abayita bonna. Banange banange banange. Ne mutanjemera bakama bange. Naleeta omujerenge kati omujerenge ogala kyekiganye baba. Kyekiganye ndabe. Mala gonya. Buli kimu kya kabaka genda okwogera. Okamyansa. Kati omujerenge banange n'abasawo bali mwene ensi omujerenge ogwabe gwa bwangu bwangu. Bwangu bwangu baba. Bwangu bwangu. Genda omwanguye ngenze baba. Ono alina n'omujerenge. Ozannya n'okuzannya. Alina omujerenge. Kolebwa bulungi. Efirimu egenda maaso mwena abatuwagira Uganda yonna tubaagala nnyo. Abaagala ebina Uganda firimu zeeka. Naye nga nagambye abasuubuzi muguzi kinoomu ayagala kufuuka ejendi mu wonna w'otundira. Jangu ku MK Majestic Plaza level 5 edduuka liri namba 8. Egenda maaso. Kaka tuddako ewesiterewe kidde ate ono ye mulogo muzibu nnyo ayina omukyumo. Ejjembere liri mu lukyumo ayinza okuloga omukyumo n'obulwa w'okolera. Kati bw'oba ovuga tipa akuloga omukyumo nga buli kasitoma ajja omukyumira era oba tokyakoze osiibawo ku siteegi. Kiki? Ogenda okulengera kumbe yali yazaala akawala ak'eddalu kano. Twafiiriddwa. Kiki tuli n'obuzibu ani yafudde jjajjaawo? Ate kiki? Obufumbo buganye. Taata sina we sitambudde taata okutegekera obufumbo bwange ebintu biganye taata. Taata munnange abantu balogo. Taata bano bawala ba gundi biri kadde batubbidde abasajja bamaze ku kyalo ku lw'okuba bo bakeera ne banyirira ndi gwe ani yagaana ani yagafaana ekitaawo. Tekisobokera ddala nze sempi. Nze sempijja. Abafu. Naye ate olaba abafu benkembya gye bali ne bawoloma nti tusonyiwe. Lindako. Ngenda bajjirayo omukyumo. Saagala ebyo. Nankani lino ejjembe lisaga. N'asibako omukandala. Nze omwana wange aboneebone nze yandibadde asuubira sukaali. Maziga genyaniriza kuntu kunyiiza bunyiiza. Saagala saagala saagala. Ate abantu abalina emitima emibi. Saagala saagala saagala. Kintu kizibu nnyo ekyo. Saagalira ddala. Bakakuwadde. Wulira aba erinnya ye Nambobya ono ye Ssempijja. Egenda maaso gweddayo abo ŋŋenda kubabijjisa bajja kimanya. Kaŋŋende mbayire omukyumo. Egenda maaso. Kaakati w'abataano bafu. Gusitolete nze sizaala. Yeegwira eno. Abayaaye baba n'ennyumba zaabwe tasibaawo ate mu nju onobbamu ki? Vaawo kale katunula ng'enkejje. Ani yakuleese? Jjukira omwami ono yawawaabiddwako awantu awamu. Omuniga tasibaawo waka. Saati gy'abaamu bwe buliri. Onvumye. Onvumye. Nange. Eryo sanamu amwala alye sanamu. Saagala saagala. Kintu n'otuzaalira abaana ne bajja bafuuka nange. Bajja atuma. Kati atumye enkalabugigi. Atumye enkalabugigi. Mukazi ki muwala ki aleetedde okuleka ni muwala wange addiba. Atumye enkalabugigi ku lw'okuba ssebo mulina amabeere matutu. Kyekanange kumbe batumye enkalabugigi yatuukiramu ono mwana wange. Wangi daddy laba okulamiriza. Baana bano benda bwenzi benda buli ku basajja b'abandi lwaki tebenda ne ku kitaabwe. Kumbe waliwo omutuuze alengera ogenda atandise okutowa omukyumo. Atandise oku sajja abaloga misana ate mu bibanja by'abalala. Kati amulogedde ku kifo abakazi afaafaagane. Kyekaanange dadi njagala amatooke era tujja gafumba. Tujja gafumba. Nedda dadi njagala. Mwana gwe obadde ki? Dadi gwe kyokka empewo ojja kumbugumya. Kumbe ono gwe gwe. Abaana byo byonna ebyana byo abaana oba kigwa neddalu kigwe kigwe. Muzibu nnyo. Bw'onookola bulungi ennyo era nga n'asindika ekifo abakazi kifaafaaganye bali. Mwana gwe obadde ki dadi naawe kyokka ebbugumu linkutala dadi oli awo ekimalirizo njagala amatooke agaawa. Tuteme ettooke ki? Kumbe amatooke malala nnyo mbwazirume. Naye wanange dadi. Gwe. Ngenda okuzitentebula. Dadi olaba muwala wo alina ekiwato, omwana omuwala atandise okulaga kitaawe ekiwato ng'ovudde ku ebyo ebigambo ebyogeddwa aliwo omutuuze awulira. Omanyi mulimu abaalogwa edda ne bakoma nga tokyamwongerako ddogo. Kati aba talina kyatya. Ssebo gyebale kale jangu nkole ki? Omanye ejjembe lyawukana n'empi eziriko. Bamusanze. Bamusanze aloga. Omwana wowe mama yaye wowe yaye mama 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 nze wowe ngenze. Omwana wange abadde ki? Akano okudde kali smart ali wano. Gundi gwe kali smart olya nnyo enguzi gwe. Fani tuba tukuuma ate oba osanze omuntu n'awa kintu kidogo oba okita. Kintu kidogo. Lakini era obimanyi. Kali smart. Tujja kujjako uniform. Tuba tuli awo. Baleese omusango muganda abwe yadduse. Yabuze. Taata agambye bakole ekisooka bamuleete. Yabuze. Yagenze akaaba ayagala musajja. Yabuze ayambadde akateeteeyi kali awo kampimpi nga kalimu colors nnyingi. Ate teyagendedde mu ngatto. Yabadde ebigere. Zabadde sambe. Zabadde zawa nga 11. Nga 11. Ebintu. Ongeza. Kakati nga ffe poliisi tugenda kukola omulimu gwaffe. Naye nammwe mugende musuleko ku nkesi mulabe kiki abantu banaabagamba ki. Bwe mbaako gye muzudde musobole okutukomeza. Omanyi poliisi n'ebyo bijanguyira. Naddala nga abaserikale bali bano bagenda kikwasaganya tugende ffe tumunoonyeeko naffe. Afande mu nnaku bbiri taata wange ayagala omwana we. Agenda kuba alabise. Egenda maaso. Muwala wa muzeeyi. Kati eyalumbiddwa omwenge gwa tugenda maaso. Omuwala eyagudde eddalu. Njeale. Njeale. Kale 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 omulalu wuuyo omulalu. Omulalu wuuyo. Omwana yagudde eddalu. Biri kadde talumbye. Kadde omugagga wa kuno si. Yenze nannyini ssente. Zose. Nze ayogerwako. Kimanyi jjajja bwe kiri. Omanyi obadde ojja nga ffe twakulabye dda. Babadde baategedde ekyamuleese. Tusaza mazima na bwenkanya. Kati biri kadde wuliriza wano. Ensonga esooka. Olina empisa embi ku kyalo. Anti jjajja omugagga taba na kugonjebwa. Gwe bw'omanyi. Ekyokubiri wagoba mutabani we waka. Nsonga ki? Byali byange bya maka. Naliyo. Batandise omubuulira. Jjajja. Muwala wo yagwa eddalu. Yekuleese. Omanyi nsonga ki lwaki yagwa eddalu? Njagadde. Wuliriza. Yewuwo. Mbu omugagga taba nanjogera. Ky'ova olaba atunulanga obutaba na mpisa. Abaana bano bakuza n'eggondo. Baana nabakuza bonna balina kweyisa nga balangira oba bambejja. Mba atamusuza. Yamanyi omwana we, abaana balina empisa. Bakugamba ng'ensonga ezo ng'ozisiiga kazigo. Toboka jjajja, ekyo Anti bagamba atamusuza. Jjajja wadde yamutende okugonjebwa, naye ekyo abaana bange mbaganyamu ekyo, jjajja. Abaana be benzi ate batankula obufumbo bw'abandi. Wange. Liita. Liita munnange. Mama. Wuuyo. Omwana wange ne Gwe. Omwana wuuyo. Munnange. Omwana wuuyo. Omwana wange ono jjajjaawo. Omwana wuuyo. Ekyo. Wuuyo. Kadde yakimukola omulabye. Omulogo. Nanyini mayembe. Wuuyo yakimukola. Buli kyokola kyonna. Omulabye. Yakirina. Omulabye. Gwe. Era tas. Oyo yaleeta obuzibu oyo bigwera wa? Tugenda maaso ne firimu eno, twagala tumanye ludda wa gye bigwera, ki ekiddirira. Yono muwalawo. Jjajja omwana wange yo bannange yo munna wange. Liita. Egenda maaso. Mama liita mwana wange mujjajja. Kaakati ogenda okwetegerezayo omuwala waali kino kyaliko. Omulabye. Era batandise omulaga yebirikadde muwala we, ebintu si birungi okutwaliza awamu. Wuuyo. Ha, bagenda omulaga. Ye Ssempijja. Oli omulogo taloga ne baloga. Era wali kwegamba atuna kintu kimu yamumala era kitaabwe gwoddako. Buli kyokola ozanya n'okuzanya ggwe. Yoyo omulogo atawena. Omulabye Ssempijja. Yoyo. Olaba Ssempijja. Taloga ne baloga. Wuuyo. Egenda maaso firimu. Era nga twagala tumanye oludda gye biggwera. Ne sinema eno. Efirimu egenda maaso. Ekyo ensonga ya muwala wo. Jjajja. Tagenda kuwona. Wuliriza nnyo obukwakulizo obuli mu kuvumula omuwala. Anti bagamba atamusuza. Jjajja wadde yamutende okugonjebwa ne munnange. Egenda maaso. Wonna naawe ofuuke munna jjajja kujja no mu. Ekyandibadde kisookerwako omwana oyo okudda engulu. Eddagala ly'olina okusookerako olina okugatta naye. Wulira eddagala. Nze omugagga w'oku- Alina omuva. Nze omusajja omukulu ategeera atayisibwamu maaso. Ekisa- Ntandika ntya okuzza muwala wange mu kyama? Bye bintu ebiri ku Yamuka embuga. Bw'oba tosobola genda maaso n'ekyo, kwata ekkubo ogende. Eddagala eririwo kyekyo. Kakati okumanya mbawala babiri kadde bakambwe nnyo. Abula kakazi ko kadde n'olujanja. Kumbe muwala babiri kadde asembayo obuto. Basumbuwa mukakube. Abaye takimanyi nti ono kabanana. Kakuba. Tunolera. Kabanana aye takimanyi ni mukazi we. Agenda maaso n'abasamize ku kyalo by'omukwano. Kati yagamba tagenda kumukomyawo. Tugenda maaso. Yasazeewo omuwala amwesonyiwe tamuddira. Ekijja kijjo yamukooye. Egwe ssebo. Kaakati kabanana. Nze naawe ebyange bigenda kuba bikomye. Kumbe muwala bbiri kadde omuto baalina enkolagana enjawulo ne kabanana, ate kabanana mukazi we yamugobye, ate ono omuwala amwagala mufumbo. Kati omukazi namudibira ssaawa zi. Okumanya bano abaana balinga abaliko ekikolimo, tayagala musajja atalina mukazi. Nene. Omwezi munene. Yamwa Kinene nnyo gwe. Nkuwadde sabbiiti emu ng'ofunye omukazi, nze senda ku musajja atali mufumbo. Kujja tumale kumaliriza, nindayira nnyo ndabike nga Tugenda maaso. Baby, baby, nsonyiwa mba nkusumbuye. Kale. Kabanana agenda maaso n'okweyogerako. Alabike ni asigaza love, alina muwala wa bbiri kadde. Efirimu egenda maaso. Eno gye tuyita kabikuse. Ensonga kuyisiza wano. Kaakati ssebo ono mwami kye yakola nga tayita kyeyamaani. Kibuuzo kibuuza nze. Agwatya eddalu. Kati yeebuuza muwala we eddalu aligwatya. Buuza. Kati nze nali musudde olwo bimbuuze. Ndi okulabirira omwana. Gwe, waŋŋambako nti nze ndabirira abaana b'ewuwo, oyagala kunfuula asikaali. Bangi. Nongamba nti wa defense. Okimanyi nti nakukwasa ensonga zino n'ogamba defense ajja kuuma abaana bange. Eri woofiisi yange. Kati woofiisi y'aba chairman si y'aba defense. Biri kadde kulako. Mu maka go. Owulidde? Nze sijjangako mu maka go okulabika ni nfuuka mupakasi wo biri kadde. Ate mwami biri kadde. Tolowooza nti biri kadde ojja kukola kino nga bw'oyagala. Ensobi ezo nzikooye. Sikyakole. Saakumanyira na kumanyira. Gwe wampa kalulu weka. Defense akola omulimu gwa. Kaakati engeri chairman ono gye yalabika nti alondebwa ate nga bbiri kadde yawombamu omutwe omukulu mussaamu ssente. Nja kuddiza akalulu ko ke wampa. Ssebo woofiisi y'aba chairman teba ya muntu omu. Chairman naye neyekalakaasa. Aa, nkwaye okundagira ebintu bino ebyokunjogezaako ku kyalo biri kadde. Buli omu n'alowooza nti olinga nti nkozi woofiisi ya chairman yo weka. Ekyo tekijja kukola. Chairman naye yeefudde. Toddamu nakumanyira manyira. Onvuma. Nja nakwongera gundi gwe tolina magezi nzeera gwe gwe ŋŋamba. Biri kadde yali amanyi ssente ze ziyinza okugonjoola ensonga. Bamuvulugiddewo kenzije. Ovuluga biri kadde kenkomewo. Ate ogenda kukola ki? Gundi gwe otukangakanga nnyo. Ku lw'okuba gwe ssebo kuno ku kyalo olina ssente, tujja kukukuba ggwe. Wuuyo olinnya ne mukannyo otumanyira manyira osiriwalira kwani. Ate nze nagamba obanga olowooza akalulu ko kakulu nja kakuddiza. Nja kakuddiza nze. Zaakutumanyira manyira. Ani gw'oyisaamu amaaso? Tulabirire. Ha! Ogenda okulengera. Va ku kiti aze n'ekitiwoso. Yamuleetera ekitiwoso. Nja kukunyiga ekitiwoso. Twatwala eri. Tumanyira manyira. Sembera, nsembera wano wange wange simanyiiyo olaba sijja nzira. Biri kadde ŋŋenze. Biri kadde ŋŋenda ate n'omukwano gukomyawo. Yimirira bastard nnyimirirewo ki? Nja kukuba ekitiwoso. Nja kuba ekitiwoso wano. Bastard. Egenda maaso. Saagala saagala. Kaakano lengera muwala wa bbiri kadde. Gwe goyita amazzi amajama ye galengera nga agatukula. Goyita amazzi amajama yaba alengera gaba gatukula. Egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso. Egenda maaso. Gwe kino. Gwe kino. Tabani. Jankulabe. Otya mutabani? Kakati ensonga gye okugambamu. Ono omwana muto muwala wange. Alabika yatabuseemu ku bwongo. Kakati ssebo biri kadde kye yakola. Naye onkole. Atandise okuŋŋaanya. Njagala ontegeeze. Laba. Ayagala Ikendi assaako abalinzi anaasobola okunoonya omwana we. Omulabyeko. Yagwe ow'omulabirako mbuulira waali. Ngenda kuwa 5,000,000. Kono ni 5,000,000 kweni ngenda kuwa 5,000,000. Gwe mbuulira w'omulabirako. W'omulabirako mbuulira. Kadobi kakakako. Ha, naye biri kadde nga toli mwangu. Takumanyi kuno. Biri kadde tota ssente. Ebyo by'oliko osaaga n'okusaaga. Omuwala wuuno. Tajja kutumanyira nga tulaba. Tugenda maaso. Tugenda maaso. Muwala wa bbiri kadde ayoleddwa. Ogenda okweregereza kumbe. Mutaka ataasiza embeera yagamba mbega. Era be basirikale abakolera wano mu kyama. Toyinza kuba muntu ngwala nga bakutunuulidde. Ye ali mu lyenvu. Kumbe bbiri kadde engeri gy'adde ataddeko bakaliisoliiso banoonyereze muwala we. Ono yalaba ng'alina ssente. Ofisa jankutwale wa kitaawa gy'asasula. Ofisa naawe. Kumbe omuwala kyokka naawe ofisa banjagala ofisa. Omuwala waya. Kumbe omuwala ofisa atwala muntu kumbe omuwala ayagala ttooke. Gende nene. Ofisa naye zaayimirira awo. Tugenda mu maaso. Embeera nerabika ni bwetyo bwesajjuse. Waliwo gwe balemesezza obupangisa akaana kamu bizibu. Kali ne wanyowala gy'ate takyakwata ku mutwe. Embeera yamwefuulidde. Baakaako kaakano kaakano kaako kaako. Akaana ofiisa abadde atwala omuntu kati aye tanoonya kava kuyambibwa. Ofiisa bambi ofiisa. Omulalu amunoonya. Muwala wa bbiri kadde yataamye ayagala njawulo. Ngenda osiruwalira eri. Nze tojja kumanyira. Ofiisa yakunya olukunya si lwakuno. Ofiisa yakunya olukunya si lwakuno. Ono yadduka misinde walalalalala. Gwe kiki? Kweni munyambe, gwendi kuyambe ki? Kwe akaana kandi mu byakaana ogamba kano kumbe nejakubira emiranga akaana ge kaliwo. Musajja ate omutamiivu takyanywa mwenge, takyanywa waragi. Tulinde ekitundu kyakubiri eniyo bwetu bigenze.